information etabulanga bwe inokuwa tezi chaleta notification nego bo sharing kati wano waro che bayongedde ko bo sharing ato postinze kwa account yo bampa notification kati ngenda kusaba oina sharing abantu 10 sharing ya kama watu mwenda emwe sigadde wo jite kwa account yo bono jite kwa account yo chipa chitegeza ati omuntu atali mukwano gwange ataina access omukwiro ku page eno abasobola okula video eno ngasinzira kwa account yo chituito kusharinga information kusharinga chi video zino nzagudu nafu katu wanaboteka video eno lojitea kwa page yuma kwa account yo mfuna notification tigundi ya sharinze video eno echo chukula bulu njinyo so chenja gana mkulei chintu echo msharinge video eno tambule information jenina mwagena jiku wa saa kebili mwemaru basa wakusharinga video eno njagala mumpita abantu wano wa manga njagala mumpita wasanya karu charles peter maiga sanu gamole ngeja futu bade mengo abereko ku video eno aha mfuna notification buli ya sharing ambagambe kati chine chaze mfuna notification wana buli ya sharing zemba mmulaba wana sigenda kuogera manyaga mwe ne buli ya sharing zo bali nyoba lidera kati batadde kwa notification bombu sharing ya video kwa account ye wako page ye warubade ta notification tugundi ya sharing ze so chiba chinyambo kumanya bantu bameka sigenda kuogera manyaga mwe wachikoze mwa nyoba lidera all right Sara Ogamulenge jabera kuwano, David Wasajja, Agnes Nabaloga, Sara Kagere, Yoseli Tibahabulwa, David Wasajja Puri, Muhoze Kanyerugaba, Kisao Vuga, Salimu Sari Nkwetega kuwano, Naba Antumwe Na, Abataka, Abatijeja Fabataka Wukulubika, Uweleko Uvano, Abama Saza, Abarangina Naba Mbeja, Nabuli Muntina Sechinomu, Naba Kunguwa Kaba Kabuli Mudaspla, Namo Betaka Kuvidieno, Tutandike Mpola Mpola. Alright. Bwe mbalo basa kutandika okusharinga video eno, ngena soka kuyisa wakana kukamu. Nabagambe tuinayo open loop ate ne information jengendo gata e mengo na jina information. Okutandika la danja kusoka kuyisa akarango kano. Akarango kano kagamba kwe kati. Goe na eandi ya gado gena mugu wangari ya Canada, ngoita conference eno, oba seminar eno, echa gena maso kwa wandisa. Kukoma umwezi kwa mwenda. Ne oino mukisa okuba nti uwandisa ngobudde bukyali ne omutegesi wa conference eno. The International Conference on Ending Malnutrition 2025 theme Better Nutrition for Better Lives second edition is on. Ajja kubetegekebwa mu conference hall gagadde gye bayita Woodbine Banquet and Convention Center ngenesangibwa ku 30 Vice Regent Brevard on M9W7A4 eja kubetandika ku nakuzo mwezi 17 ekomekereza nakuzo mwezi 18 omwezi gorubirebere that is January 2025 ngo yagala kumanya ebisinga okubira kafurumu kuzitegeka nanyini company ya Extreme Music and Events Management omchadore kajumba unasanga mugwangali ya Canada kusimuze ezo mwangalo zino bili wa magazine ndo kusoma esoka Erika Saraba chetuita plus 1647929 0340 simu esoka Erika Saraba emu mukaga nya musanvu mwenda bili mwenda 0390 eddako eri plus 1437259603 eddako mukanje kudde mu lulumi ofuruganda Erika Saraba emu nya 3 musanvu 25 mwenda mukaga 03 emu oje kuba omufuna mubere bora mubere nga mwogera ku nsongezo eza conference eyo yeyo no conference ojja kuba omufuna all right loza kikarango kendi nawo olwa lero njala tugende butelevu ku video eyandese video eyandese tugenda jikwata mpola olwa lero tugenda jikwata mpola mukujikwa tempora njagala tuwulirize nga bulijjo ndoza kati mutandise okutegeera kye bayita ekiri mengo oba ekiri ewaka kye kirya n'atabaala ndoza mutegedde njagala tutandike n'omutamanya ng'ambo ono byose litibabulo tusimbule video tufunda abaganda we shall crush those enemies as we have done in the past. You preach your nonsense, we shall answer you by what? Shabashajja, oh.
when you say this, atunde sabasaje mukamwa. But politics is about to kutunula mukamwa. Now if you say, atunde sabasaje mukamwa, we shall crash. All right. Mr. Yosiri Tibahaburu alutabaisiru wa matapani wakare chensiri chamizizi densanga visibe na njini kabu yonji itambula. Jebali koo kujotu sake ngaru ejo kutulugunya ejo kuwamba ejo kutajobe nancho inoru kusaku wala mbuwa bantu. Ndi wano kuji ukiza kumiaka jo ejisembele doku la bintana ayu mkulu. Tosa ula kuruwana na katonda. Watabantu kubamuru kumrenda atano nurari uchaba tatiba kendera. Echo mwe kiba kyakulimu kufuna amagezi okutegeera nti omuntu kanuna mwinako obuyinza munnago kotakotaka mugalu monde. Wabula ndi walokula bula Yosiri. Oina abaana abasukka mu 12 plus. Oina n'abazzukulu betumanya obulungi. Naye enteekateeka gy'okwata essimu n'okubira omutanda Ssaabasajja Kabaka wa Buganda n'omutiisatiisa ng'oyagala akole by'oyagala era ng'omutiisatiisa omukozesa gwe by'oyagala. Si gw'oyina obulamu bw'obwo abantu ku nsi kuno. Nkulayirira njya kyogera kuno ku internet ate kiribeerako gezaako bugeza okwate ku mapeesa abiri ge nakulabula okuli Kyagulanyi ne Ssaabasajja Kabaka bakere ku macanga g'osazo nti baveewo okuva ku muzzukulu wo omukulu n'abatannazaalibwa tujja kunoonya omuku omu nabo tubasasule nga gwe bwagamba your crush Baganda. Omuganda ndozo omwera bidde ekyo nkikubuulira nijja kyogera kula iyo njogere nti kati operation ya kunoonya bantu okubanga tubamanyi okwesa abaana gene tibatamanyi nga ffe tubamanyi nawe kenyini tumanyi abaana boolina ne munsi mwoli muwanga ngusiza Abaganda abasoga abanubi bonna munsi gye bali buli omu amanyi abaana b'ozadde na buli kimutu kimanyi nkulayirira wano gwe kole ensobi okole enteekateeka zonna nijja kifuwa ng'okizza munda. Entana jyo simangota Abaganda, entana jyo simangota Abanyoro, entana jyo simangota Abatoro, entana jyo simangota Abalugwara otabasoga. Uwe kulira akabazi kuguru. Emyaka jyo gisemberedde entana. Na ye bano bolesema emabego bagenda balekera ki. Kale nkubuulira munange Abaganda abasangawo ate rogenda balekawo. Ngabo wasangawo Uganda, ngabaagisangawo baagireka Uganda ewomeringa mukyala buli stage awomerako. Kati Yosiri nkumanyi Uganda ekuwomera n'okusinga buwandi yaganda naye ate emyaka gikubidde akatambaala. Ndi wano okukulabula n'abagwagwabo n'abantu bonna emudiri ng'okusanyawo Ssaabasajja Kabaka ne Kyagulanyi Ssentamu. Mukamanyi mukoze kamanyi ng'akoza n'owebbwa. Ibi bikolobero bimukola nga muuza timugenda kusasula mujja kusasulira ate mu dola oba si mu dola bugisasulira mu paundi musa abantu muwambye abantu mu kikumi nga nenna bugisi mufungize buli obaka mba okusindikidde mu 7 kubanga gulabika weyita w'amaanyi nnyo ni amaanyi go gali mu mundu ng'ate mundu n'omuntu omulala asobola okugifuna buli obaka njala bugende gy'oli lekera okukwata abantu lekera okutta abantu kubanga tobalinako buvunaanyizibwa. Bwa wuli olumwanyo gwe yarakutta abantu, famire oyina kuba botta ababo bennyini bennyini obakendeeza obungi. Bwe bakamba ne njala okusindikira olwaliro nga tandika video. Era ndi wano okutegeeza nti engeri gye wagamba crushing Abaganda, nange ka famire ko sikaagala, kaabeerani kaabeerani. Era n'omuntu yenna adiringa naawe, kaabeere Muganda, kaabeere Musoga, kaabeere Munjoro nange simwagala. Kubanga naawe tonjagala mbeewo. Nange siri kwagala obeerewo kabere muzzukulu ekyo kigambye. Openire. Kubanga obudde temulina. Awo tuvuddewo. Kati tugenda kukwata video ino mpola mpola. Ng'olina lwamu mutono nnyo please. Ndowooza wandibadde video eno ogyesonyiwa. Ng'olina lwamu mutono nnyo. Video nona badojeso, wandi badojeso nywa. Akatambika nukingi ndo kuzanya, neka ankarifu sigina kazanya kana. Wabula katandi kile wano. Wasanya kwa Charles Peter Mayiga Ssaaluga Mulengejja. Tugenda kuata video eno, mpola, mpola, mpola. Mwena abachalise vijanjali mpiso, mba sekere demoja kuzuguka. Chemuliko temuchimanyi. So kemba zeyo kumbi afayo uwa tugende butelevu. Nine chifana nchenaganyo kupostinga neka anchibatele wano mchilabi mukakase.
Saba sajja kabaka obulumi bwaitamu. Yensoka lwaki akasajja kamaigesi kaagala ne mukama wako Museveni. Mwenna babaga batugaana okulaba saba sajja kabaka kubanga bakimanyi nti kyangu nnyo fo kwa identifyinga ebintu bituuse ku saba sajja kabaka nebimukyuseeko. Ekifaananyi kino Nadia de saagala kita era ndowooza nga sinna kiraga bantu ogusinzaayo saba sajja kabaka okuba nti ngenda kulaga ekifaananyi kino olw'ensonga nti abantu abasinga obungi tebamanyi embeera mw'oli. Mainstream media baazi kujjako ne bakulekera eyaabwe y'amayiga ya BBS okuba nti be bakola edit mu buli kimu nga tebakkiriza kifaananyi kyonna kufuluma. N'ekifaananyi kino kyafulumye nga akomyewo. Muwala we yamutunuulidde wadde yabaddeko akamwenyumwenyu nga ne Ssaabasajja Kabaka aliko akamwenyumwenyu. Naye ku ludda luno olw'oludda kuba yabadde atunudde bw'ati ne ku ludda luno olwa kkono ku kutu kwe Ssaabasajja Kabaka kireka baamukolako dd operations nga bamuwayalinga okuba ndooza bamuteekamu listening gadgets nga mwomina abasinga obungi temwakiraba. Kati mulyoke mutegeere oli yabagamba nti alaje ekifaananyi kino mukiraba sindakizuuminga ono emuwala we Ssaabasajja Kabaka y'oyo. Kasooka ensembeza ekifaananyi kino mukirabe oli azoga nti akyabaddemu edit sindakizuuminga sindakizuuminga nkizuuminge ogiraba. Evira dala munde eno neyita kutu wagguru zezi nensonga lwaki tebaagala mumulabe nkizizzaayo bulungi nnyo nkiddemu nkizuuminge. Tuuza wasoba kyetegereza bangambye nkizuuminge nkimaleyo bulungi nnyo ozira bulungi nnyo. Yensonga lwaki saagala mayiga saagala na bantu be. Era bwe ndaba omuntu yenna simanyi mukungu w'emmengo simanyi bologa simanyi YouTube simanyi munnamawulire ng'ebigenda maaso tubitegeera ng'omutanda bamucunyiza ebbanga lyonna n'atuuka okudda n'akulaga obubonero era gwe n'osigala ng'oyasaamiridde tosobola kutegeera musajja kikyayitamu n'akulaga engalo zino nti kyendi si kyemusuubira si kyendi ng'akabonero akakulaze nti bannange mundaba nga tosobola ku identifyinga bintu ebyo. Ssaabasajja Kabaka empeta ye ebeerako abeera ne galubindi ze nga buli kimu yadde tasiibula muntu nti akuba jjambo omu ku bonde bw'alina okulaga mutegeere ki ekigenda maaso ng'empeta teriiko. Ne mbagamba nti ate ye ayagala Obwakabaka era essaawa zino yabadde mu America ate ye empeta agirina. Ate ye empeta akola ki? Oyo yoyona apuuli ono ya apuuli omulaba bulungi nnyo ye empeta agirina kangi zuuminge mugirabe doza magira bulungi nnyo apuuli yagirina okitegedde bulungi nnyo. Katika tusimbule video kuno kuliko abantu abasiga emyaka kuliko ba abamanyi ebyafaayo kumanyi kuliko abamanyi ensonga z'Obwakabaka kumanyi kuliko abantu abanyina information kuliko abantu abagisirikidde n'abeewuunya. Video yale gena kubeera nkambwe mukko abamasimbu essiga tate munnenya lwaki gena kubeera mu nkambwe mukko. Tusaasire nnyo Ssaabasajja Kabaka kubanga olwaliro wenjogerera luno ayinza okubanga amaze otuuka mu lubirire olw'enkoni nkidda mwena Baganda
Sabasajja Kabaka ayolekedde Masaka mu lubiri olw'enkoni. Nkiddamu wetwogerera essaawa zino ayinza okuba atuuse mu lubiri lwe olw'enkoni. Lwe nabagambako nga yaakadda. So abantu b'e Masaka, Abaganda mwenna abakola bitongole by'okwerinda, abakola ku cameras, abakola ludda wa, mubeere shuwa nti musobola okufulumya information okutaasa Sabasajja Kabaka. Lwaki mbaga ebintu bino? Gw'omusajja omuyankole ali ku kamera, oba omulugwala ali ku kamera, oba omusoga ali ku kamera, kyonna kyonna ekibuga mw'oli, kastodiyani wo akutte ppoloti y'ettaka ne propati zo ye Sabasajja Kabaka. Without him, you own nothing in Buganda. So he is our custodian. We must make sure that he is safe wherever he is. So right now, I think he had arrived in Nkoni Masaka. Okusinziira ku information gyefunyeeko. So njagala bategeeza nti essaawa zino atuuse Nkoni. Ayinza okuba atuuse oba nga atuuka ebutuusi e Masaka. Ndoza mutegedde bulungi nnyo. Kati njagala tuluveeko ntono. Abaga nti ayita omu amaga amaga. Mwenna abadde Mmengo, kansoke mbazeeyo ke mabega. Mujjukira Sabasajja Kabaka lwe yali agenda mu ssaza lye ly'e Kayunga. Nti ye. Sabasajja Kabaka baamugaana ogenda e Kayunga nga Museveni akola ebikolobero era abantu Abaganda ne Bannayuganda 400 battibwa. Omusango ogwo era gwavulugibwa tegwagenda mu maaso. Naye mu 2009 Mayigono yali minister wa cabinet ne information era n'olukiiko. Njara sooka tegeeza bannyabo ne bassebo obaleete bamanjala mbategeeza olwaliro. Ekintu Mayiga kyakola baali bakitegeka dda ne Museveni John Katende okufuula Obwakabaka a private company. Abajjukirako emabega emyaka ndoza ng'ebiba ne bagamba nti Mayiga yaddira omwaliro mulamba mbulange Mmengo ne baguteekamu bannamateeka b'ekika ekyawulo ekyenjawulo nga ne Katende yalimu. Ekyabaleeta okubeera mbulango omwo kwali kunoonya buli kiwandiiko kyonna ekya Buganda kitaputa n'okivundulo kiza mu nnimi zaabwe ez'amateeka n'okukyusa bwe kito bwe kyali. Omwami ono mpolampola yagenda akyusa bw'afuuka Katikkiro n'akyusa buli kimu Buganda agifuule private company nga ye. Ebisega detail zijja kujja mu maaso mujja kufuna information mugenda kutya just masumira ko personis na kubajjukiza. Mu 2009 nga tugenze Sabasajja Kabaka muganyo gende Kayunga abantu 400 battibwa naye ekyewuunyisa ono omwami nga minister wa mawulire mugenda kubeera shocked. Bubatta abantu ne bagana Sabasajja Kabaka kugende Kayunga mugerere eyaliyo omusajja oyo yakola kyamaanyi nnyo okukoona emiga gavumenti n'okukola ebyali birina okukolebwa. Ne nvaamu n'omuzana wa Kabaka ow'amaanyi n'atwala omusango mu kkooti oguggula ku gavumenti ya Museveni n'abatemu abatta abasajja ba Kabaka n'abazaana. Mayiga bwe yategeera nti omusango bagenze kuwabira Museveni mu kkooti n'asindika abasajja bale bakubira omukyala omu ku bazaana ba Kabaka bamaanyi mu Kayunga n'abagamba n'omugamba nti ggyayo omusango omukyala n'agaana. Kyatwala wasanja kawo Charles Peter Mayiga Ssaalongo Mulenge yali kennyini n'asituka n'alumba omukyala n'amugamba nkuwa ebiragiro bino ggyayo omusango w'oyagala obulamu ku biragiro bya President Museveni yalagidde ggyayo omusango. Era omusango omukyala yatiisibwatiisibwa na Mayiga yennyini yasituka physically n'afuusibwa omukyala okuggyayo omusango ogwo nga tannafuuka na Katikkiro. Waita ebbanga lya mwaka gumu mu 2010 Mayiga n'akabinja kaakali e Mmengo ne bakola oluku olwokya Amasiro kati emyaka 14 nga Amasiro tegaggwa naye nga ssente mwazisonda. Ekyo si kyekikulu, ekikulu kyekiruwa. Emisango gyonna egibadde givunana Sabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri Mayiga yabadde master plana waayo ng'era ya facilitatinga ababavunaana Kabaka mu kkooti. Y'ensonga lwaki towuliddeyo musango n'ogumu Mayiga ne banne nga bakyalenginza omuntu yenna mu kkooti bamugamba nti lwaki otwala Sabasajja Kabaka. Mubaasindikira n'omu ku bataka b'ebika w'ekika kyente eyagenda okugulako Sabasajja Kabaka omusango mu kkooti ku lw'ettaka ly'e Katomo Sasa manya ab'ente bawesi
elomo sango ne bagusingisa Ssaabasajja Kabaka nga alina okusasula oyo akulira ekika ky'endiga ekika ky'ente amusasule sente. Bino byonna nga biri influenced by Mayiga nga ya drafting emisango egyo byonna ebadde by'okuswaza Ssaabasajja Kabaka omuvuma omukola ki byonna bibadde bya Mayiga nga bali mu kasisitimu kali akokola emirimu egyo. Kati noza mutegedde bulungi ekintu kino gye kiva. Kati mumalo kitegeera bwe mutyo. Njagala mubeere bantu bakulu ate mutegeere ensonga zino bulungi nnyo. Bwe mumalo zitegeera mujja kutegeera lwaki ensonga zino zitambula bwe ziti. Mbaddireyo muwulize bulungi nnyo. Wali otuddakaawo ne weebuuza lwaki Mmengo ejjuddemu abaana n'abazzukulu abamu ku baabo abantu abaalina ebikolo bye baakola ku Bwakabaka ku mulembe gwa kitaawe wa Mutebi oba ku Ssekabaka Frederick Luwangula Muteesa nga be bali Mmengo essaawa zino bazzukulu baabo n'abamu ku bbo nga bakyaliwo nga tebatumidde mwana tugenze mu maaso. Ku lunaku olwokusatu nababuulira omusajja oyo Katikkiro owookubiri wagwa Nsibirwa. Jajja mmanyi Mantinuuza wagwa Mantinuuza Nsibirwa. Mantinuuza Nsibirwa yeetumiikiriza n'awaayo ettaka lya Buganda ne bazimbako ssettendekero wa Makerere University. Era yeetumiikiriza nakkiriziganya n'abamagulu meeru ne baddira eggwanga Uganda oba Buganda ne baligatta ku East Africa ku biragiro bya bazungu abangereza nenga ye Ssekabaka Muteesa yali aganya okuwaayo ensi ye. Kati weewuunye omuzzukulu ng'ayina revenge mu ngalo ze wandisuubidde kikyagenda okukola ku mbwa Ssaabasajja Kabaka. Mugenda kulya information ng'evaayo ku speed oyo omu wagwa Nsibirwa. Jjukira jjajjaawe omusajja Omuganda Nakabala atali kuwadde enjokyo seeka atuuka yamukuba essasi ku mutwe nga amulanga okulya mu Bwakabaka wa Buganda okulya mu Ssekabaka Muteesa olukwe n'amuttirawo. Gw'osuubidde ono ku bigambo wawulidde ku mikubu w'essimu eyavuddeyo ng'alaajana ne byempulidde okuva mu famire ne byempulidde mu nkuubo ono ayinza okwagala Ssaabasajja Kabaka abeerewo? Kizibu tuvudde waawo. Tugenze ku yali mu nteekateeka z'okukola ebintu by'amateeka n'okubaga endagaano zonna John Katende. Nako zinaabeera mu garaji bwatu era n'ebyasi babikutuka. Jjukira nabagamba nti abantu bano bandiyagala okusanyawo Ssaabasajja Kabaka ne bayinza Ssaabasajja Kabaka lwokuba ntakola ki munnange tawerekera bagenze kutereka. Aha, naye ate yandituula mu katebeke n'alaba abantu abo nga bagenze obatereka ye ng'akyaliwo. Amanyi Oluganda tezamutegedde bulungi nnyo. Omukulu John Katende ono sitoli emugima tugibaddamu buddizi. Kitaawe yali musajja omu ku basolooza b'emisolo bakubatambuza ssente eziva mu busuulu owali busasulwa Abaganda yaweebwa ensimbi zino ez'omusolo azireete mu kitavu kya Buganda. Musajja ono ssente zino teyazituuse azeezibika. Bw'azeezibika bagenda omukebera ssente bazisanga mu obubika ebigere mweze muyita sokenzi era yogayoga mu kkooti ya Kisekwa. Mu kkooti ya Kisekwa baagumusalira nga tebali kuwadde gubebuzizaako ne bamutwala mu mbuzi ekogga. Mumbuze kogeyo no jiafira ono mutabani nafuna akamani oba akasajja ku mutima akamuvira ko gamanti njja kukola buli kimu ekisoboka okukola revenge nga njikola Bwakabaka Buganda bobusanyawo n'okukola buli kimu kyenjagala. Bwe mwamulaba nga ayimiridde kumbe yayina ye ebirowoozo by'okusanya Buganda oyo omuko bo wakubiri abadde akyali mu Buganda. Tugenze ku Joyce Nabbosa Ssebuggwawo. Njagala bategeeza nabo wa history ne gomuwuliddeko. Joyce Nabbosa Ssebuggwawo yali mukyala w'omugenzi Milton Ome Opeto Saidi Chi oba Saidi Dish yali mukyala we. Ono oba mutima yabujja luddawa ogwacha Obuganda teri amanye. Omukyala ono yakolagana ne Obote n'agamba Obote nti tetusobola kukola bya bufuzi nga Buganda ekyali y'amaanyi ne Bungereza yinza twafuna kyeyagala. Tuwandikire Bungereza tugigambe nti ekole buli ekisoboka okusaanyaawo Ssaabasajja Ssekabaka Ssekabaka Fred Luwangula Muteesa n'okusaanya Bwakabaka bo basobole okuba nti bafuna mu Buganda n'okuba nga Buganda babuteeka wansi.
era atula bulungi nnyo ne bawe omugenzi Obote ngamaze okwewujja ekiwojjolo ne bawandika ebbaluwa namutaika ne bagiweereza e Bungereza. Ebbaluwa eyo neewa Obote amaanyi n'ategeeza ne musajja munne Idi Amin Dada ne balumba olubiri ebyaddako mwabimanya. Ebyaddako bwe byavaawo awo era omukyalo ono y'omu yeetaba mu lukwe olwasaanyawo Ssekabaka Frederick Luwangula Muteesa e Bungereza. Era y'omu ku bawala ebijuujulo ebyera mu biseera ebyo ebyawo obutwa mu mwali n'omuwala gumwali gwe bali bayita Ssekanyo. Era lipoot ya Scotland Yard ekitongole ekibegera mu Bungereza n'ebweru wa Bungereza ya Scotland Yard kyazo ne lipoot gye kirina amannya g'omukyalo oyo Joyce Nabbosa Ssebuggwa mu lipooti mwegali. Be bantu basatu n'abala bangi nnyo. Gwe tewebuuza abantu bano baligala n'abata Ssaabasajja Kabaka to the extent nti era be bali mu vurugu ono. Era be bali mu vurugu ono. Awo tuvuddewo. Kambazeyo Kembega. Mwenna bajjajjaffe abaaliwo ku biseera bya Ssekabaka Frederick Luwangula Muteesa. Ebyobufuzi nga bifuuse kafandali nga edya ly'obukadde. Ngenda gamba nti mwakola ensobi gye mulina okunnyonnyola Abaganda abamu bwe mba mukyaliwo oba bazzukulu bammwe okujja okunnyonnyola ensonga eno etya. Njagala twawula ebintu bino bibiri wammanga. Mbajjukiza nti Buganda yasooka okwefuga. Uganda ne yuka eddako enkeera. Buganda yalina buli kitongole kyonna n'ensimbi ezeetaagisa kubanga era oluyimba lw'eggwanga ekitiibwa kya Buganda bendewera ne poliisi tebikina amakomera buli kimu lyeyo ekirina. Olw'omutima omulungi n'ensalo y'efuuka eggwanga. Naye abaakola ensobi eno simanyi munaaginnyonnyola mutya. Abaaliwo mu biseera mujja kunnyonnyola abantu. Kano kaali kagendere n'okunyoomanyooma nga mayiga wano wagenda okuva ekinyusi kya vidiyo. Wano wali akagendere ng'omukadde akogga n'okumanyira n'okunyooma kwekuluwa. Ssekabaka Frederick Luwangula Muteesa yali Kabaka wa Buganda. Kabaka abeerawo lubeerera mpaka Katonda lwamujjulula oba lwakisa omukono ne basikiza omwana we gw'abaasiimye nti ono yiki ye musika. Nkiddamu, omuntu bw'abeera Kabaka abeera mufuzi wa lubeerera mpaka nga Katonda asiimye n'amujjulula. Era bw'aba amujjuludde banga akisizza omukono mu ngabo, wabeerawo omulangira alindiridde Nnamulondo ne bw'ataba mwana we ng'asobola okuva mu lulyo olulala olufuzi wabeerawaawo. Naye wano wali ekibuuzo, baani abaaliwo abassa ekitiibwa kya Sir Edward Muteesa omukkirizisa afuuke pulezidenti wa Uganda nga pulezidenti bamukubako akalulu ng'era basobola okumukunkumula omukono mu kibya n'okumuwamba? Who were those people and why did they betray Buganda and Sir Edward Muteesa? Ani baani abaakola ebintu ebyo? Omusajja ne mukkiriza n'akisuula ekitiibwa kye eky'obufuzi obw'olubeerera obw'ensikirano ne mumuleeta n'afuuka pulezidenti gwe bakubako akalulu gwe basobola okuwamba, ekitiibwa kye ne kigenda ne kisikirikirawo ekiro ekyo bulijjo tewali akibagamba nti babuuza wano baani abaali mu lukwe olwo? Olwo nga basse ekitiibwa kya Buganda bakisaanyawo n'Obwakabaka. Okuwa ekyokulabirako, Abazungu bonna ensi zonna ezisinga obungi enfuga yaabwe n'ebyenfuna n'ebulombolombo n'ennono bonna babikoppa ku Buganda including Bungereza. Goloza lwaki Obwakabaka bwa Bungereza weebuli nga tebwenyigira mu byabufuzi bya kulondebwa? Kwindi teyalondebwa, Charles talondebwa. Lwaki mwaddira Ssekabaka Muteesa ne mufuula pulezidenti ng'akubwako akalu ng'asobola n'okuwambibwa? Mwetaaga okunnyonnyola Abaganda ne Uganda ani yakola ensobi eyo
okudira obuganda obiteeka mu bigere by'abazungu ne mujjasa Edward Muteesa ku kitiibwa kyekyo obukulembeze obw'olubeerera bw'ennono ne mussa ne mufuula pulezidenti nga pulezidenti awambibwa oba akubwako akalulu kiki ekyaddirira muvannyuma lw'emyaka myezi mitono nnyo. Ekyaddirira Obote ng'akolagana ne Joyce Nabbosa Ssebuggwawo n'Abangereza bateeka mu nkola ebiragiro ne bateeka ebiragiro bya Bungereza mu nkola ne bakozesa amiini ne balumba obwakabaka nga ne Museveni kwali essaawa zino agamba nti afutubadde ku Uganda mu 1993 Ssaabasajja Kabaka amutikkira Nabbingo. Museveni yagamba bwati, aziza Obwakabaka tebusoloza musolo, tebuyina buyinza, tebukola ki, nekibeera waawo. Buganda n'esigaza political power yaayo. Nga teri muntu agenda kwesimba Obwakabaka bwa mu Uganda nga tamaze kusaba lukusa kuva Mmengo oba buyinza Mmengo. Kyetuyita endorsement. Ekino bajja nga bakijjawo mpola era kati kyalina bargaining power mu kintu kyonna anda mayiga kati wenjagala mutegeerere waawana mu 1994 Museveni addiza Ssaabasajja Kabaka olubiri lw'e Mmengo ku mukolo ogwo Yoseri yagamba nti yali nsobi Obote okulumba Obwakabaka bwa Uganda oba okulumba olubiri lwa Muteesa e Mmengo. Ye nga Museveni yagamba nze singa nalinze nandibadde nkozesa Abaganda bennyini okusaanyawo Buganda. Kati musajja wa Kabaka ali mu diaspora ayambadde minagiro owereza mbu Ssaabasajja Kabaka ali mu America ali Canada ali Bungereza ali mu Europe ali luddawa. Kikyolondo okuva mu kino kubanze nkugira ebiwo n'enkuleeta n'ebyayiwo kikyolondo okuva mu kino Museveni yagamba ngenda kukozesa Abaganda bennyini okusuula Buganda kati ffe twalowooza nti buli ayina erinnya egganda era asobola okugera n'okukoca era asobola n'okugera nti ha ndi mutabani wa gundi ndi muzzukulu wa gundi n'akomawo ndi Muganda abantu abasinga bonna bakulize nga bumbuzi Abaganda bali Mmengo bonna bakozire nga bombozi. Kyensonga lwaki bakola omulimu gwa Museveni nga bakozesa government machinery. Mumpulidde bulungi nnyo. Kati gwadda onoojolonga n'ovuma lumbuyi njagala kukubazaako ekigambo kimu. Nti wattu gy'okoma okujolonga n'okuvuma gy'ekoma okubayabuuza lwaki muvuma omuvubuka oyo lwaki muvuma omusajja oyo. Wattu bagenda okuwuliza bye ngenda okwogera bye njogedde kabaga nti mulindeko omusajja mutuufu. Bye bagamba nti omusajja mutuufu tebaddamu kwogera basirika busirisi okujjako okutandika okwesooza n'okuluma emba gyobeera nti baluma magalo kubanga abakitegedde ndi omusajja mutuufu. Njagala kugamba buli ekigenda Mmengo kyonna kitegeke nga Museveni bwe yakibala mu 1993 okukozesa abantu okusanya Obwakabaka bwa Buganda. Nze omulimu gw'enkola gwa buwumbi na buwumbi bwa nsimbi okutaasa eggwanga Buganda siwalampa sivuma sirengeza sivola Bwakabaka. Kyenkola tosobola kikola kyovola amayiga tava ku TV tava ku radio kubanga alina kyazibira akatali kabbe amagumba oli osula mu mulyango. Akatali kabbi amagumba oli osula mu mulyango. Mayiga ekimwogeza ng'eyanobako ekintu kye kiyiika kye baamuwaako mission okukola yali takisuubira nti esobola okuvaayo abaana Abaganda n'abantu okwogera ku nsonga z'Obwakabaka nga tebakozesezza TV oba radio bozi bamanyi. Kye kisoose okubalimu okutegeera. Nze kyovula sigenda ganti ngenda kununo olutalo lwange wakati wa Museveni na Mayiga abantu aba mpozi n'abakolera Museveni abasigadde mwenna oba ompe mudde oba onvumye bwoko sirina lutalo naawe kubanga ndi musajja Muganda azaalibwa
era nazukuzibwa nayalulirwa mu bigambo ebinene ebiringa emisindalo egiwakola ki ekya disco kati ago tegaba bawulire okitegedde bulungi nyo kati awa mwina kyemutategeera ki ekiruwa kankibalage omwami ono mukatambi ke mwalabyeko kenda bazanyidde ng'agamba nti emikolo tegijja kukyusibwa olw'okuba Ssaabasajja Kabaka waali ekyo si kya Buganda kyabwewussa kimenya obulombolombo n'ennono olw'ensonga nti Mayiga alwana nnyo okuddira Obuganda obujja ku nnono yaabwo babufuule private company kyekigendererwa kye kubanga Obuganda buyimiriddewo ku nnono na buwangwa one Mayiga mukozi ng'abakozi abalala talina moral authority ku Ssaabasajja Kabaka buli muntu yenna alondebwa mu kifo bulondebwa n'ateekawo kye tuyita resistance kitegeeza nti si yaabaali tumunyimidde mu kifo ekyo ng'akibaddemu nga yenno buli muntu yenna ali mu kifo mwalondebwa obulondebwa bwe bamugamba nti vaamu n'akulaga nti alemeddemu w'amaanyi anso jajjifuna mubwongo bwompola ng'omaze okusukka nga teweewunzise otegeere ani ali emabegawe era mbamanyi bulungi nnyo nga ne Mayiga mwali kuliko Demapuuga kuliko Joyce Bagabe Manga kuliko Abedi Bwanika ye kiiki era yayingira emmengo nga temugimanyi Meldad Dubega Ssegona history w'okubakwata mwamutegeera swap deal ezaakulo mwazitegeera era temuzuukka temufuna bwongo omwami ono ekikolwa kye yakoze okugamba nti Kabaka ne bwaba akomyewo kuba tegusobola kukyuka olwo addira ennono yaffe bagisaanyaawo bagiyingize mu ddiini ebe nga tekyalina mugaso era nga bajja kuba bagambe nti mu Buganda okwabya olumbe kizi kya muzizo okusamira kya muzizo ekyo bagenda kigamba very soon kubanga kye kiddako anda Mayiga kubanga balina mission yeyo amatikira gaba gannono era gabera mu lubiri emmengo kubako kutikirwa ko Ssaabasajja Kabaka n'okumukongojja era ennono ezikolebwa zonna za Buganda gwe n'oŋŋamba nti nnyini mukolo yakomyewo nga tajja kubeerako kubanga mulina mission emusirikiza ng'obudde bukyali n'ogamba kati n'ogamba tegeeze Church of Uganda Museveni yagitwala dda over tekyali ku nnono za Church of Uganda eri kontroliwe by Museveni waggulu yateekayo ono musajja we Kazimba Mugalu ne bagoloza lwaki bajjawo Kiteluwalira nga nina mu gisimu fungiza musajja wattu baali bagenda na motta Kiteluwalira kuno ayinza okuba kwali ajja bagamu inbox oba sirole nti nina kye nnawona ennyimba ezigenda okuyimbibwa mugenda ziwulira njagala mulizo mugenda kuwulira ennyimba bagenda kuwana kati mugenda tandika okulya nga buli speech yonna ekolebwa bawaana Mayiga baminisita be n'abasajja bakola emirimu Buganda the main key point ezigenda okubazoogerwa ku mikolo gyonna kuwaana Mayiga kuwaana baminisita be Mmengo na kuwaana basajja ba Kabaka abo abakolebwa abakola Mmengo kati kansoke nzire mwaka ka video kali then mbazanyire ka video kano ke kansoke mbazanyire kano nkabadde mbuddiza omulabirizi w'ennamirembe yafulumiza n'enteekateeka bamaze okwetegeka ensaala zitegekeddwa abayimbi beetegese omulabirizi w'ennamirembe yamaze dda okukola enteekateeka essaala zitegekeddwa essaala zitegekeddwa
zavudde muguru ewa Katonda nga zanja ulo kusale zibadde zisaba buli lunaku mu ggwanga Uganda nga nazisaba ali special akabuuza. Kwaya entuufu ebadde ino okuyimba Namirembe, kwaya ya Namirembe baagigoba dda ne baleeta abasajja bababaka bano abeeyita Baganda bagenda okuyimba ennyimba eziwana mayiga bali muri hassles. Kwaya entuufu ya Namirembe yagobwa dda. Ekyo nakyo bwoyina Omuganda nga badde aweereza emmengo aweereza mu kkanisa ya Uganda e Namirembe agenda kubonya kwaya eriwo nkyamu. Nkubuuzizza essaala z'ogamba tesobola kukyuka, waliwo special players ezavudde mu ggulu specifically nga zaali olunaku kwaya egenda okuyimba yeri special kuba nagikonfaamu nze. Okitegera bulungi nnyo, tugende mu maaso. Katuyinza gamba mu nnaku zino entono bwezijja ate atujjuludde tugenze mu lubiri kuba Kabaka akomyewo. Kabaka ye muyima w'olutikko ye Namirembe. Oba Dickson akimanyi? Mbu mu nnaku entono ennyo Kabaka tasobola kukyusiza mukolo newankubadde akomyewo mbugudde mu lubiri. Nkujjukiza omukolo gwa Ssaabasajja Kabaka si gugonga mayiga, ekyo tukifundikidde. Mujjukira we nabagamba nti omusajja ono abambo bamukwata Jake era kaali kamanyiiro bamugamba nti eno ennyama gye tuli mu kuteekateeka wano ya Kabaka agenda gijabula basajja be nababuuza Kabaka yaani. Kati bwe muli omusajja ono ng'ayogera ebigambo by'okuvula Ssaabasajja Kabaka kuva dda ye tamanyi Kabaka yaani, ng'akama fuleji nzeeyo ng'alina missioni. Oina muganda obumbu wakula mbwa Kabaka oina mutaka oina ali mubuuze ekigambo kye njogedde mugero mbu yeki yayogedde nti mayiga bamukwata embirigo. Oluvannyuma lw'okubuuza abambu wa Kabaka yaani. Kati bw'owulira ebigambo bino ng'ayogera kinnamukasimba amannyo nga magujja jja ebyayi mu ssubi, gw'olowooza ki kyaba ategeeza kubanga ye alimu kulengeza? Ebigambo by'enkozesa bya Luganda olukusifu olwambaze kuba nabagamba nze sisaasaanya ntungo wano ku pulogulaamu yange. Atamanyi Luganda ebigambo byenjogedde bya Luganda olwambaze era olutanvunaanibwako kubanga olulimi Oluganda lugagga nnyo. Okujjako abatakimanyi amanyi Oluganda, olulimi Oluganda lugagga nnyo. Tugenze mu maaso. Era kkanisa eyo yazimbibwa Ssekabaka Daudi Chwa eky'amazima, era Kabaka wa Buganda ye muyima w'ekkanisa ye Namirembe. N'olwekyo tetujja kuva mu kifo ky'ekkanisa ekyalangirirwa edda wadde nga Kabaka waali. Ebya visa ab'omutimbagano bwe baayagala okubisavuwaza, Kabaka abadde waakudde okuva e Namibia nga 21 ye yali enteekateeka y'abasawo era yali enteekateeka yaffe. Naye bali ab'ekifo Kabaka w'abadde bwe baalaba nti ennaku kubanga omukungu e Namibia bamuwa ennaku 9 e Namibia bannayuganda tebeetaaga visa, era bw'ogenda Namibia mu passport temuba visa. Naye bw'otuuka ku kisaawe bw'otaba mukungu kati nga gwe namakumbi toli mukungu, gwe bakuwa sabiiti 2-3 oveeyo ofulume. Bw'obeera omukungu bakuwa ennaku 9 kati bo baabikola mu ngeri era ng'abakozi ba gavumenti bwe babeera naku 9 ai zinaggwa kati akyayira ennaku 2-3 kati aleme kuyita ku kisaawe enye ennaku ziweddeko. Kakana salapuleesa wenzija, kakana salapuleesa wenzija. Yamanya ndi omutanda wa kudanga ennaku z'omwezi 21. Ennaku z'omwezi 21 yazimanya, ate bw'ogamba nti okuva kwezi ennaku omukolo tegukyuka kikyo bw'otegeeza. Mayiga ndowoozo sigadde kkubira Al Jazeera BBC CNN kujjeko amawulire ng'okakasa ensobi gye wakoze kwe kuddira n'oleeta Dr. Kazibwe, kubanga Dr. Kazibwe oyo mwami gwengendo Baraga alina masters mu mawulire, y'omu ku basinia journalist mu Buganda ne mu Uganda. Ne bw'omuleese okujjako interview kitegeeza nti yabadde last resort yo ku kintu ky'olina okukola okwogera. That was a huge mistake okuyita Dr. Kazibwe okujja okuyintavyuwinga ku bintu by'okoleddemu ensobi
kati kanko kwata akabadia ensewulire. Njagala muulirize video eno kigambo ku kigambo njiba nnyonnyole mugenda tegeera before nga sinagita. Njagala nsoke mbawe olujjuliro lwa video eno nga sinagita lweruluwa. Olujjuliro mulumanyi kati buli omu muwadde akabego yebegereko ku byengenda okwogera ne byagenda okuwulira. Mu bigambo bya ngenda okwogera bigenda bawe ekifaananyi ekigenda okubeera mu ka video kano ekisookera ddala. Omwami ono bwe yabadde afuluma ebigambo bino yalaze nti Ssaabasajja Kabaka yayingira mu Namibia ng'omuntu wa Ssaabasajja Kabaka yayingira mu Namibia gavumenti ya Namibia yamutegeera ng'omuntu omukulu ow'amaanyi mu ggwanga. Nkiddamu bwoli na katambi kano ono Mayiga alaga mukatambi te Ssaabasajja Kabaka yayingira mu Namibia like nobody ne gavumenti ya Namibia yatemayi muntu kigwerina wanuwali ekinyusi kya video. Bwoli na katambi kano kigenda kulaga nti Mayiga bayingiza omuntu nga ne gavumenti ya Namibia yatemayi muntu kigwekutte oba gwerina. Mayina bagamba nti omuntu omuwanga obudde ne yeekuba ggoolo. Dr. Sam Kazibwe omusajja ono yakosezza ensobi okuteeka ekifaananyi kyo mu kubuuza ebibuuzo nga naawe Kazibwe ebituufu obimanyi. Sandisuubidde muntu alina masters mu mawulire kujja kujjako Mayiga interview. Oba bwokyeseza bwokyesa simanye. Bw'owuliriza akatambi kano kakulaga nti Kabaka baamuyingiza mu Namibia nga Namibia temayi muntu kyayingidde. One. Omuntu yenna bw'ayingira mu ggwanga nga diplomat. Diplomat bebe bitiibwa. Ayingirira ku mugguukiro mulala ogutali gw'abantu bonna. Era oluyingira bamuggyako details ze zonna ne baziteeka mu system nti omuntu gundi gundi yavudde mu nsibu ati ali ku kitiibwa bwe kiti ne baziteeka mu system. Ne bamanya omuntu gwe baddiringa naye. Njagala wano omuntu muwandike message tano zokka oba byenjogera si bituufu. Diplomati yenna bw'ayingira mu ggwanga tayingirira mu wana mu lujjudde, ayingira mu wingi yaba diplomat. Era bw'ayingira bamuggyako details yaani aza kukola ki, agenda kusula wa, agenda kumala bbanga ki, era ne gavumenti ne security y'ensi eyo eri omumontaniga 24/7 until lwanaafuluma. Njagala muwandika n'abantu bataano oba byenjogedde bikyamu. Nze nkwata mu video na bigambo byo. Dr. Kazibwe ndoza yakwokyeseza nga totegeera. Ekigambo kye bayita diplomat nga tokimanyi. Naye wayingiza Kabaka nga nobody mu Namibia. Kitegeeza nti mwamuyingiza nga muyina intention mwagala omusajja affe. Then after Namibia lwemu nga teti yali tetegedde muntu ki gwegenda kutereka. Mazobba wakabego ka olujjuliro luno buli omu weewulireko. Jetuyite eyo abantu we beebuuliza Kabaka owa Buganda gavumenti ya Namibia etuuka etyo okugaana okumwongera yadde olunaku lumu bw'aba asazeewo okusigala nawe nekyeraliikiriza bangi ekyamazima ekyo kya nakyo era bano babatamanya ŋŋamba bye baakiwaawaaza bw'ogenda Namibia ng'oli mu Nayuganda teweetaaga visa ogenda bugenzi oyingira kati bw'oba ne passipooti eya bulijjo bakuwa ndoza sabiti bbiri bwekityo bw'oba ne passipooti ey'ekikungu gye bayita diplomatic passport bakuwa ennaku kyenda myezi esatu kati olwokuba Kabaka alina passipooti ya kikungu yayitawo wali kukisaba batakamu ennaku kyenda mbagambye nti ensi yetambulira nnyo ku mateeka kakati bo bana abala bwe yayitawo ku kisaawe bateekamu butesi ennaku kyenda akomuka kutte bulungi mbwe yayitawo ku kisaawe baateekamu butesi nnaku kyenda
Buyaita huko kisawe mukotinge bigambo bino bulungi. Mbagambi ntensi etambulira nnyo ku mateeka. Aha. Kakati bo bana abala bidide ekifo kino. Aha, ulira. Kabaka we. Ulira. Bakuwandoza sabiti bidi. Aha. Bwechi. Boba ne passport ye chikungu. Ulira. Jebaita diplomatic passport. Yes. Bakuwe na kuchenda miezi sato. Uh-huh. Katolo kubaka baka ina passport ya chikungu. Bakuwe ya hita wali kuchisa bata kama ina kuchenda. Uh-huh. Mbagami ntiense ye tambulida nyo kumateka. Uh-huh. Kakati bo bana abala vidide chifo chino. Kabaka weyari webala wani nakuzumede wani wawandi kibaruwa ya abulijo. Kati oli ya genda wamu bana wabaita kwa civil servant. Na kama hey, no passport. Okaulide. Bali abadukanye kifo kifochi twaba wa details kabaka bamulifalinga mudwaliro lyabantu bali kakajabangu ona achiita kifo visa bwegwako mbu ono adukanye kifochi yawandike barua nga ya muntu wa bulijjo oyagala kunga mwamu ingiza mu facility nga tebamayi muntu kigo bayingiza. Mkademu, mkategele. Bigambo vye, video ze, interview ye, jengwa atamu. Wana wakuru nyo. Mwuriya bulu unji nyo. Wana wakuru nyo, wawari ya chinyos. Ulira. Mbagami na kuchenda. Mbagami ntiense ye, tambulira nyo kumateka. Hmm. Kakati bo bana abala vidide kifo kino. Uh-huh. Kabaka we yali we bala bali nakuzumede we ne bawandike barua ya bulijjo. Kati oli yagenda wa bana we bata civil servant. Uh-huh. Na kama no passport ya chumi napuchenda zumede ko yeze yataka mbi ya kufuzi. Mm. Yawandika buwandisa mateka gawe chigagamba. Uh-huh. Muzungu cha ite chiru routine. Icha bulijjo siroza anti we yawandika bana kabaka ya mmanyi. Simanyi anzu kwa ya mmanyi. Mama yangu Fatuma. Dokita kazibuwayo chesezo musajja. Mbo ya wandika. Yalita maito mani kabaka amu mani. Abana akuba masimu. Nabagayu mbuta kuba masimu temunenya. Mama yangu Fatuma. Maiga, otuwa robude newe ulinze vigambo vyo yogede ku TV, ku radio, ku interview, owa ineda. Mama yangu Fatuma. Kanka badiremu. Kano bwenkazanya munudo kusida mukazanya ngenda kata kagende ne njagala buli kimu kiteke mbuongo passport ya chikungu ba yaita wali kusaba bata kama ina kuchenda. Yes. Mbagambi ntense yetambulira nyo kumateeka. Uh-huh. Kakati bo bana abala vidide kifo kino. Uh-huh. Kabaka we yali we bala bali nakuzumede we ne bawandike barua ya bulijjo. Kati oli yagenda wa bana bayita kwa civil servant. Uh-huh. Na kama hey, no passport ya chumi napuchenda zumede kwa yeze yataka mbi ya kufuzi. Mm-hmm. Ya wandi kabuandi sama teka agawe. Chigagamba. Uh-huh. Muzungu cha ite chiru routine. Ichabu lijo siroza antu ya wandi kwa wane kabaka ya mmanji. Ulida. Simanya nzu kwa ya mmanji. Ulida. Ya wandi kachabu lijo. Ulida. Kakati fetuwa wa gamba ya balia bali. Kati. Bebabanga abagaliba saba visa again. Bali hama imu ntuchi gubali na. Ngo gambi enti ya ingiranga diplomat. Musajja mukulu nga weya amanda mbuli mawa.
Eya wandike baruwa ngatama nyika baka wa wandikira baruwa. Bugende maso. Kati wano sigina kada muka kwa atamu sonyiwe. Abala vidide chifochino. Kabaka wayaliwe bala wa inakuzumedewe ni wawandike baruwa ya abulijo. Kati oli ya genda wa mbano ya itaba civil servant. Nagamba eno passport ya chumi inakuchenda zumedewe. Yeze ya teka mbi ya kufuzi. Ya wandi kabuwandi sama teka agawe. Chega gamba. Muzungu chai itachiru routine. Ya chabulijo siloza antwe ya wandi kwa wane kabaka ya mani. Simanya nisukwa ya mani. Na ya wandi kachabulijo. Kakati fetuwa haba gamba ya balia bali mchifo. Kubanga abechitebe chafu abantu wa Namibia abali bagezaako kugenda kati amubaleke kubaka baka agenda kudda mubategeze butegeza ntikabaka akomawo ndoza enaku zagwako ngalero kabaka ngakoma munaku ngasatu ntubagama tabe situgenda bigenda mu kubaka baka serache kitu seche tu right when you are addressing people make sure that you are more clever than the people you are addressing. Yoseri tiba hapulwa rutaba isilwa the son of Okareches said that he didn't know that Kabaka was in Namibia. Yagamba nebi ya Kabaka taimainti ya limo Namibia. Kati goyogera embassy ya Uganda mo Namibia ne South Africa. Nti mwari mu contact how and where. Mutu itaba silu mutu leba kamatu. Mukama Museveni yagamba yita maite mti Kabaka alimu Namibia tabimanyina ko yike nyini abaliko muandike wano njagala message satu zokazi mara Museveni yagamba atya temuji haki nga muleka abantu ba discussing ngenda kutamba simbo mbache mwagala Museveni yagamba atya. Yabie gana. Tugenze maso. Norwecho tichari nisonga nkuru na ye. Abatali na mtugula. Bangamba tupapa agaraba tupapa goberide. Kumitimba gana. Tupapa goberide tupapa wawasente. Kakati waga lukufuna chegogira. Ni wachisafu wazani. Wachigeje sani. Wakula batu. Neti ya linsu onganene era singa tuwa hitu waga lanti Kabaka yeyongele yu tuwa hitu suburuku ukugele ganya ni government ya Namibia baku wabati ya sente na awe nozi kiliza noga lanti Kabaka ba muambi nde kuchisawa muambi tayoge na babu uza lanti Kabaka mbade muitangaba na abalenzi omanye chivuga chiri mwa abana onecheka mbada wakara moja abake sisi wajane baba yula ya mtu wafunula yu ya chatuma njine jibaba tute Kabaka abade wati namtiri ingisa ne wala we saa mkazi wenga baha kuwambi buwambi tewa itasawe mu nge nsite na wawala ukutuwa lizamuli mtu wabulijo na hika bako umulamba echo wechaga na nipagamba bamu kumila Namibia government ya wano nekati kilo bamutate mbuwambi ne Namibia basala wa mteke mbuwambi kakati government ya Namibia efuna chimu kuwamba Kabaka government ya Namibia Namibia ya muku nsi nebu ugenda kumiti imba gana esinga mwa mateka esinga kuba mwemirembe no worries tugende mpola abali ku mitimbagano bogere bagala era bafuna bafolonyo bafuna sente wow a professional lawyer the so-called katikio the greatest lie of all time we have had in Uganda. Abasajja mu Uganda baina milioni 3 baina mitwalo 8 ati basula kya guru following mbaji sasula comment baji sasula likes baji sasula. tewe ya gaderudo. Anyways yali nze n'abantu bona bagala sabasajja Kabaka abazu ati mwali muwabide na mbeji mwali mututte siko chiri wavai gwokujjo kogera ati alina mbibia twamala kuteka koninga for almost 7 days nga guo sirise ndoza motegedde bulungi nyo
kati omwami ono okujokola ekintu ekyo kyonna byonna bikola kimanyi mission ya yise tolina kyogenda kuddamu kwogera abantu bakiwa amakulu osindisa abantu mu mizikiti obasasula ssente bavumirira abali ku social media ngambo okunamira mizibe kubatajja kukulaba osindisa abantu babagende ku machachi bavumirira abali ku social media okunabira muzibe teri agenda kukulaba osindisa abantu bagenda ku mikono nga bavumirira abantu abali ku social media okunamira muzibe teri agenda kukulaba mayiga akatali kabboli osula mu mulyango Sabasajja kiridde nkoni olwaleero buli kimu kimutambulyako tukiraba oda zosindika tuzimanyi na ye kakutande ojja kutegera ekifo ku muganda omutufu ojja kitegera fe kitufu mission ya fiyali yakujja Sabasajja Kabaka Namibia yavuddeyo kole nkweteketeke zonna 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 ojja kulaba ekifo mu baganda njala tegeza na baganda mwenna olwale gobazise mugerere Mugerere era olukulu atamugere mayiga yawina mu mukono era mayiga yawabasajja bene bawa mugerera butwa mugerere gobazise mwenna abadde kuzika kwa mugerere abadde ero mu tent wabera batamivu information mwagifunye sigenda jidda mwenna abadde mu tent ewabadde abantu basinga obungi information mwajulidde buli omuganda mayiga yasse mugerere ekyo kyonsa ekimanyi